bezironda bebalonda ne batwalira president Yoweri Kaguta Museveni bwe kibanga basobola okukkiriza ne baba manipulatinga obwo obuzibu buba bwani fa balonzi parliament oba Museveni President Museveni afuga kitundu oba afuga province oba afuga Uganda afuga Uganda yonna erimu bani bana Uganda ane president wa president Yoweri Kaguta Museveni no tula ku TV mukulembeze wa Uganda awe wechitibwa no gamanti echa nemiso kole kitundu kino mwalo ndo mtu atali wa NRM okolerero no lutamabuzi obo owa okolerera oyamba banna Uganda mu kulembera dano chiulira nga gamanti anti mwalonda omuntu atali wa NRM atantukirira agamba mwalonda babaka batantukirira omubaka si atukirira president Museveni nakugambye nti bw'okwata ministry ya health n'ojiwa oyo yennyini lwakuba nti omukyalo oyo oluma ayogera ebigambo nga si bya bugunjufu ate n'ebimu ne bimuyitako waleeta mukyala ddala natu ne simusawo yeah. N'omufuula permanent secretary wa minister of health permanent no Yali badde atunuulira nnyo ebintu ebiri mu heereza nakugamba ekintu kimu ne bw'obeera nga wakoma mu PCB oba mu esitu naye ng'olina ministries ezikola MPC yalina tuukira president kino kya nga bannayuganda baga nti babasirwaliza bamunaanika ku njegoyogezo olubiri ekyo sikirumamu eno Buganda mu buvo bwa Buganda munono ya Buganda mu misambo gya Buganda tuyina emisambo ekisookisirwa z'abantu kale kyo kijje ku nze nina omukisa olinaga nti mukwate ensaka eno mukwate omusambo gwonna guno mugene mumunika abantu bano mwekye munyooma binagamba nti banyooma ngona akulaga Lumumba yakugamba juzi nga kampeni zigenda tandika nti forever tutandikira Luweero empewo z'abajjajja fizikifuko n'emisambo gitukkirize ne president Museveni nga tandika kampeni ze asoka sinkana basawo Baganda Namboole baba mukunganyiza ne juzi lwe bagamba nti bakikwateko era ye gundi Kibuli yakulaga nti abakunganyiza mamunyoma yona abaddewo emyaka gyonna tanyuma kye nagamba bamugamba nti ebyoto byake nti byake kati ekintu kye twogerako tiyitasa MP genda president Museveni abantu bamu tebalina luguudo tuyina ministry ekola ku byenguudo erimu minisita ndindako oyina kuweereza bannayuganda so si bantu kinoomu kubanga walayira emyaka etaano kituufu kati tunuulira nti okuba mwalondo wa atali wa NRM nedda tunuulira abantu b'ensi yo nalaba olwo kampeni zaali za bbiri era natunula mukulu Nyombi Tembo ne mukulu Muyingo ne mukakasa abantu b'eruweero nga muli ku TV mbalaba teri muntu n'omu agenda kuvayo abakola ebirimu agala nga si President Museveni kubanga ku mukuru Muyingo oyina amasomero oba the ministry of higher education oli yakyogera ne minister kubanga bambi teyadda ali mu zidona yo tibize biri mu njuye oyo kamuleke ali mu dote deze biri mu njuye wabula akakasa bana Uganda songa ye nkugandi tekyali n'omu alumirirwa nsi eno Uganda kubanga buli omu atunuulira bibye sente zigenda ono omumalizo ebitabo naga zino zaafulumye zino zabbiddwa zino zaali zagula kasooli tiriyoni zimwe zitezaafudde ettaka yayogedde ku nsonga y'ettaka njagala lufuna oluguudo luno olw'entebe olutuuka wano wokyamira nga tunatuuka kitala ne twogerako olabe kilomita mmeka eziri mu kitoogo ekyo oba walizi bakita nambigiro bridge gwekimiti ekyo kitoogo kya bakikompasetinga abantu
bali ne mama ndi ugena kuita anu sara kuleta na kulebi hapa mchitogo e yali ba de public yali ba crown land obe yali crown land ne damu Uganda Land Commission na kulida webi hapa baba bine bagende babu wa senti zino senti bakulaga zili nyina nyo mu composition ya ba mataka buka kande siguo tegenda lugunu lugenda kuita wanu bano wafurumia bajeti zaabwe ndoluguru ugenda kutambula luti nga baduka bagula amataka ago kulayisi kati ne bugenda kati kangula golu alero lugudo lwentebe giweze emyaka ndozanga mukaga ku munana nga bamara kompasiti nga abantu abali baine takao ne bugenda kati nolamuza yika yesisa bagenda kugamba milioni ya 5 ne mu myaka munana yike mbaji badunga nga milioni 4 na yinga bali mu government gojo kubirengalo na kugamene chine chini mugwanga techicheta kisa opposition kutula ku TV na abagaba naye mulabe namu bana Uganda dalanga mwino bunga mutegera mukiraba checho chengeza ko kugamba ndi chimala chikola checho chengeza ko kugamba mulangira anti president we likakuta Museveni avude na akola directives nyingi nyo juzi twa mulabanga agamba ekikwata ku minister of health ngagamba obulwaliro bwonna bwonna obabu clinics obuli mu malwaliro ga government buvemu era nalagira minister of health paka nakati ministry of health ya violate kolachi nechi jemera singa president agena maso mje muita dictator alagiro bulak na yatenga iyi akola directive kugambye ono rwala mbulu lugudo kola singa limgambuti yata muzungu muzungu yasibachiro abasajja babba milioni 2 za dola ngazizo kuzima muziki to old kampala kufa Saudi Arabia ogo muziki kwatanika kumnembe kwa mina ku plan ngo kuzimba amini ya bate kero zira kumiyoni bile mabanywa njive ngateli na kodi nekwe ni baga nti kine chomori chivamu milioni 5 mbali baba milioni 2 niba kugami nti kilomita yoru kudoru kilomita mkudu kudoru ventebe mpaka mwenyanyo wako baita amini mpaka mwenyanyo elimu milioni za dola mwenda banu baba bidi za kako ziti unasika nangu otote omulabi wa government na kugamba jibuvude kwa sasiro omuntu akedde ncha naziko omwana we nenga basaba bamugantu omwana oyo yali badda awona nete tulina dwa dagala mu dwaliro oba malwaliro gaffe kino ekirodde kirumu omwana wo eddagala weriri ne gavumenti bwegenda okugula eddagala bana batudde mbitongole bya gavumenti baba gula bupanado busimu tebasobola gula lyaki ddagala lya sente nyingi ngomukyalo unafiridwa omwana we yakeri ncha namuteka mu lubuto emyezi mwenda namuteka ku nsi nawuliriza ebigambo ebyo nga biva mu basawo babimugamba omusaala ono naafuna omwana nga alina ekirwadde ne bamugamba nti ekisire ya wano yafadde okumala emyaka mwenda ne bamugamba nti sikaano eyo giraba emaze emyaka 5 nga tiyafadda ne bamugamba nti omwana wuno ekimusi yali badde ayongerwa yeemulaga okuva ekiwoko ne tetulina mbiwula ensi ngo tugamba omukyala afiridde omwana we ekyendawulira kimunyoolola omwana wavudde mbulamu bw'ensi eno namuzika akakaaba oyo omukyala n'awulira ng'ono atudde oba ayimidde mu palamenti ya Uganda agamba mumpe obuwumbi 5 njoche ddagala eri afiridde malwaliro obeli ayononekedde malwaliro asaba obuwumbi bumeka 5 ayo kyeddagala eri ayononese omunabi wa gavumenti yono gubaga nti genda ogula eddagala pulezidenti Museveni ndoga nti kampitono nakiwulidde jamu mbuulire eddagala twaligula mu 2018 mwezi gw'omwenda mu janalwa 2018 lyayononese lwaki ogula eddagala erigenda okuexpiring oyo mulabe waki kubanga yagala agula erya layisi bagula bupanado buki asobola okunyaga sente nkulaga obubbi bwatalaba oba bwalaba n'asirika azibbiyani kyeye bamute buli erinnya kyeye n'agenda eruzira emyaka 10 naye nga baganize na sente za NSS abasanyirako be bantu bo bakwatibwako ani yalagira parliament tebaddamu okunoonyeza ku mbabazi ku nsonga yetemanga tyali president Museveni ye nagamba ajja bihandolinga mugeri yacu omwana n'abaana n'ebyana mwali mwogerano kukayuhura teyamukwata
teyamugwa nakoga nti waliwo good cop ni bad cop zitonza nyira ku mutwe kwato kakwate yo wiki satu nkute nedda okoze biki nakugamba nti sobi ya IGP yali ali kulya nokule kulya tiyali zemu nakogera mu bantu tiyali zemu naganti America bamuwayiriza Do ya yimi ya parliament ye gwanga, maso ga parliament ye gwanga. Na gamba, are you no border border 2010? They are not criminal. Baba deba nyamba kuko chino ne chino ne chino. Na ye omukuru kaka agenda okulumba office za ba border border 2010. Oba abami, aba wasirikali wa mukuru kaka. Ngaburi ya chitaba na Uganda, na gani bisewa liba fukuta imbwa. Bachifesi baba kuba, ebijambi ya ngabiri office ya border border 2010. Nenga wakenti minister we Thailand ama sengele za gavu deke saweji na alizayi ninga ye mtuo mgungi funona biye chitambula chitambula minister wa mwe no gamba muna Uganda nti government yeoze senti etanguzama sanyala ze mubiyaru saidi ye government yeoze echi senti No gamba muna Uganda government ya mweyeweze sente zebali sasuli ya bana na abazukulu ezimbe dam tufunechi ama sanyalaze atena nga twale se investor akulira umeme government yeweze etusa masanyalaze ku bantu government yeweze government wa gamba tiyegwe yenze yeweze etuse ezimbe dam ayino nga twale mwe mwajwa de investor ba emupine mwana mwana anina nyine umeme Umeme elimu hawa saa java ngabunda kurumofu na milioni ya dola Banda Uganda Bulinu naku Eda wana udenga baga mati Wano uka uka nabulabi Waruba umeme uyazinda Nga baba masanyazi Oli ya imili ya maso ga kamera ingini umeme Mina gama ati bulimwezi Tupali tufila bilioni zi kumina munaana Bulimwezi Bilioni zi kumina meka Munaana Katizikei baliba satu Beneka kasa abagabana sente ya umeme bebani ouli abulunji nga nakulu mafuna milioni ya dollars bebani abo bana Uganda iranga bali bono iranga ba munju anti bebani nze ngambi wendi gono kama nti muna Uganda omubye munansi ngo omubira ku bintu byensiye amasanyaraze gafa munsiye takagula kuva Sudan takagula kuva Kenya nene Kenya jiba nabagagula mu Uganda abatali ba na Uganda bananyine ko Tebagaba sera nga bagaba sera mu Uganda. Guno ga muna Uganda aguza amasanyalaze ga mwaka mulamba. Goga muguziza akuwadde sente ze. Ate namalanga omwaka mulamba nga takuwa simi buli mwezi vati biki. Na tukusasira mu mwezi gwedde kono nga tukubanja mitwala atano. Buli mwezi tukubala sente visit. Amaza agafe nga Denmark nga gonoze Denmark etuwa sente meka. Mukutambuza amazzi mu bantu. Uganda yensi eyine nyanja ezitali za munnyo. Uganda yensi singa amazzi amalungi nkikaka sikikenjogera. Naye yensi singa banna Uganda batalina amazzi abakaba amazzi. Amayonjo. Amayonjo. Abatalina na mazzi. Naye nga mu Buganda wano ne mukono wano onaka bimbe tewali mazzi. Naye nga kigamba nti bano bannaffe abatudde na bavafuka ensomba byuma. Ningamba nsima olusisira lw'ebyobula muno gema politics b wanamusira obusira obusira bichi butono na ye na Uganda na ene mu Buganda bamme munene mu Buganda katusakeye ebyuma nga bisatu bisimbire oba bisimire bana Uganda abaganda mu Buganda bana Uganda nzisi ne bakulagano juzi batu agano wakisa mwakabuka kachini ngente kwezinywa amazzi ne bana Uganda kubajja amazzi kunsi eyetorodde bweti mulangira dada muna Uganda atulaba no ulize bitujjamu ekintu kya umeme njja kufunona ku nkutenkulire umeme mulangira walo chimara chikakulaga ba directors musawe mune baba chusi baba gamba mugule mu emigabo mwagano gula mu emigabo olese investor buno obubbi bw'abantu abataluwoza abajja abatali ba na Uganda ababbe si Uganda ne Buganda ababe kwanga Uganda ne Buganda ngatiwa maze kunuza tosobola kungamba mkona ke example tetulambudde soka zanga bwezitamula guwa lesi via NSSF tutwa ipisa na kubino dalo omuntu atudde mukachikoka party ya mjwana ganze sina na budde baita ba honorable
boba zine mazina bawane bakole chikwa bobalia kababerewa position yoba NRM bonna zebo na government ku milioni abiri mwenyeza abasingo obusiru mu Uganda kuliko ba minister bonna bali mu government chosi kirumamu kuliko 80% chinana ku 10 ngaba MP abiri ngaleseyo afu yaba na Uganda yonomu na Kenya kiteka mkontena na batali jebaba musabio bauwa nga bebasi ngobu siri mu Afrika toso wala kunga ntude mga choka pari ya menti omuyindi na jana weno choka ntu omuyindi aze akire imingi evi intu vye evi atu alibaba na Uganda omuyindi na inga na Uganda ochimanyi ne wabira mwana bachimuga manti amini ya sasura haba hindi UN ne sasura haba hindi nebungereza neba sasura gongambo tiangu atona akomye uo yali na nyine chizimbe echo oli ya mwa powers aja chikile imingi ba MP ne President Museveni tachimanyiti amini ya sasura haba hindi tebachimanyiti UN ya sasura haba hindi tebachimanyiti bungiza sasura haba hindi hapo dalamu na Uganda nobo wei na IQ abiri mutanungeza chimpanzi obe nchima jomula bebuki lomuti na Uganda osobolo gende India notandiko kutaba yindi ngo babaketa kali yabwe ngechiye kasanda omuyindi najana tabanansi omuyindi najana tabana Uganda ngaba biretaka olina ganti obayindi bamuzeyite mbakwatako bano bachaina bamuzeyite mbakwatako dala ibye gwanga letulimu dala buna Uganda watude ngo chaulirize ebyo oboche itaga abantu bano mubuyinza tubaga no mulangira abalo yasabe tugusenye songa za anti wawe nkubuliza tubatu chabe itaga tubate kati wawe nkubuliza ensubiri ya muna Uganda libere muchi if gundu ba MP ba opposition na bolu mosibo no bagase government yo no gase 20% nagambe kintu kimusirimu na byabufuzi tunda banga ko nganyamba dulugwe kibina kyo nalonda byego bino mbyogera ko nga mu na Uganda bo bangombuze ebintu bino kike kitambula mu gwe gwangu olira botya dala kitufa abayindi tebata bantu omuyindi nabbe ettaka lya mu na Uganda gwenzo gende India nokanira ettaka n'omuyindi wayo oyinzo gende India ne bagama tekyalo kino kyo nakyo nakyagala nga gwe mu na Uganda India yenyine kuba mundo tabantu bayo bana Uganda betu tuchetaga ba MP abe bitunde betu cha betaga omukulembeze tu cha mwetaga gusubide china abadeta chimanyi nakugama amyaga bi mundu zino njogira kubiri mugwanga muna Uganda twabira tuuliriza nebyabira bira dantu webiri ama uri TV zibiraga ngo muindi ari wali simayi yani ne balu yabasibya maka ama suti bana Uganda chinaganti walwa yogide pochitibu walwa lero mpulide kule DM. Echitibu techiri masuti. Echitibu techiri kuofisi jotula. Oboli minister, oboli president, oboli kisamanya katikiro, oboli mkulembezi wa nonuawa, wole kumanto tude mchitie echo, mboli oluichi. Nenda sija chitibu. Banna Uganda chichiba kweta agamu. Abaganda chichiba agalo uguli okuva joli. Nkugambe ddala n'obeera ku TV ng'omuyindi atabannansi ku ttaka ne bagambye omuchina wuli yakubye abantu rocket semukome eri abachina basamayi gamenya ennyumba z'abantu duno oluzi baliwamu bino kasasira abantu ba ebisolo by'abantu bifudde nga muyindi nga muchina ntawutemba kwata ku bachina bamuzeyi bayindi bamuzeyi de kwangeryo nera twina bana Uganda twina bana Uganda batulugunya bana Uganda banabwe ngovudde ko ne kubayindi bana Uganda abatulugunya bana Uganda banabwe kakati ngagwe yalayiro tukuma okulembera Uganda abo bakolide ki kubanga mulimu abakwatibwako n'abatakwatibwako tandikira wansi nagamba ndikigambo bitandika na nsigo tebitandikira kungulu kati manongo nabona bana Uganda ne omuna abakuba emiggo nakugambye ekintu kimuti sasira omuntu oyo omukyala afiridde omwana ne mumubulira ebyekisibu ebyo n'omukyala ono n'atuula ku TV
ngalaba mawulire ne bakugamba nti nsi America nga America buli mwaka kumbwe kuti ekwato obuwumbi 19 ne buwa government ya Uganda nga bugenda kukola ku nsonga za byabulamu obuwumbi America yoka ensingizi wa Uganda obuyambi ne bagamba yakutte n'ebinamu eziwa magye yakutte zino zigenda mu polisi mungereza polisi juwa weziti naye ono omukyala eyakeera enkya n'azaala omwana we bamugambye nti Uganda efuna obuwumbi 19 naye ne bamugamba nti sikaani ye Nakaseke yafadde emyaka 9 tebalina nazo nabyogera mu bannayuganda gwe n'okeera enkya n'ogamba ku TV nti buli mwana yenna yagema polio 2016 tagenda kuwangala emyaka 3 gwe n'ogamba nti abannayuganda mutwala abaana babagemese ne bakulaga nga abaana babo tebayubuse ensusu olinagamba nti mwanga olamu okubimpisa nagwo olina feitinga tomanyi mwana ono alya ewaabwe ebintu ebimuzimba mubiri gwe alyaki eddagala limukubye nomwana oiza kwerese sisitimu ye ligenda muyisa litya gwe n'ogamba bannayuganda nti konteyina zajja 6 eza kondomu bagenze tegera nti efunganira yankaga munyaza agenda dda mu bantu n'oyimirya ku TV ne mwogera ebigambo bwe bityo nti eddagala libadde ligimirwa bantu epredisi byonna lyalifu bano bagwamu ensa bannayuganda ne bagala okuwulira bw'otoba nga tusudde okulambuula nsonga zenna nabubbi nga bwebutambula ddala neggwanga likyetaaga abantu bano olowooza pulezidenti yoweri Kaguta Museveni yandibadde tawumula naye okusinziira ku bigambo aba opozisoni bye boogera bwakola bwa tugenda mutwala muguni mu bukiiko bwe buti bwakola bwati tumutwala mu kooti y'ensi yonna bwetugenda mutwala bwe tolowooza mbu ekintu ekyo kiyinza okuba nga oluusi kitiisa pulezidenti yoweri Kaguta Museveni n'agamba bwebanga bwe kiti bwe kibeera then sigenda kuvaawo President Museveni tacha ina mulundu gwa ntebe naye bano be boogera abo opposition tacha ina mulundu gwa ntebe nebyo kufuga Uganda yabiva mudda tacha ali president wa Uganda afuga Uganda leka nawe kwata mpola tacha ali president wa Uganda alumirirwa banna Uganda wabula yasalawo kati afiirira nsomba byuma ne bw'omulaba akozi si bino ebyammwe mbu busukaasalamasavu ayina situesi ey'okufiirira ensomba byuma ate nze nensomba byuma zafiirira nazo ziremeddwa otereeza ate ze zikola ebimwogerzaako ne bamwogerako olw'embeera eri mu ggwanga nenge nkuddamu pulezidenti Museveni afiiririra bano ababbi ebintu bya bannayuganda bafiiririra nakugamba ekintu ekimu nti abantu abamu ekibalemeza mu buyinza magenda nabbe ettaka lya mwami Kakande bwenvaawo bwebanga gavumenti ekyali mu buyinza Kakande ekyapa kyakiyina mu nju nzibye ettaka ly'erubowa nga ndikulako ebyapa bya freehold naye nakibinge buli kiwandiiko kyonna ekyogera ku ttaka ly'erubowa akirina kitegeeza bwenva mu buyinza gavumenti eriddako egenda kutegeera ebintu bino bo baliwuliriza omukyala Nambozi kyebaga nenyanyo paliamenti omukyala Betty Nambozi yakyogerera mu kakiiko ka paliamenti akalimu abantu boluza nti ba MP mu abalonda bategeera n'abagamba nti ekyapa mwe kimuli si kya freehold fenna tukimanyi nti lubowa private mailo landi mukwata muti ekyapa kya freehold ne mukiteeka ku mailo landi nga kyogera omukyala Nambozi ne walaba baana nkabirwa bali nga bagamba ettaka si lya gavumenti ono akikubuuzizza nkulaga nti bano ekibabunyaabunya magenda amalala bagakoze bagalaze bannayuganda babakozeeko effujjo lyonna bo si bannayuganda kuba sineza abo n'amemba gabo bagateeka bweru wa ggwanga ganagano notubuzaabuza nti asula wali kyogambye si bannayuganda nze manyi bannayuganda nze gambye nti munnansi ebyo bye muwulira bigambo byamulangira si bigambo bya TVN wadde n'abagikulira kankubuzeko ekintu kimu
Trump ayina account mu Uganda. Teyetaga kubera nayo. Mbuza. Taji ina lwasongeno third world country. Omanyi wachiba na abafi. No third world country. Kanyonyola. Third world country. Kenya ili muchi. Kenya ili mugundi mu second world. Ate, in Uganda, Uganda by the way Rwanda na yeye katipromote again. Yes, kinsikiliza. Ndagi bisi mbisa TV ya Kagame wano. Nse nkumbenye le nyume ziwe le kumi. Nga ziri South Africa na Mariza na Uganda. Mbule bisi mbisa TV ya Kagame bisa tu wano. Nse dame te chitumbi. Nkugame manina apartment. Eza zuma mu South Africa. Ziya gule Dubai. Eza milioni ziya gula milioni za South Africa bisa tu mwasa tu. Gwembulire bizimbe bya wa president wa Kenya wano Obama Gufuli bimbulie mu Kampala nanyi gende South Africa mu kitundu wechiti gundi ina nyumba bweziti gundi ina omwana mutabani wa moyi ina wanetaka wano mutabani wa moyi ina wanetaka wano erugazi anyo okitegera kati atenda kugambye ni walone chekambi bitakande mutabani wa moyi kugambye dala bwimanga ntegera nomba na IQ 25 geza chimpanzi ne mayanti amini yasasula abayimbi Neyu eni neba sasula, nebongeza neba sasula. Dala ngantegi latenda neba hita nti katinze mkule mbira Uganda mkwe kizambu. Mujemba dizebi ya mwe. Obama abayini mbalese mkule li. Ndagi kwanga nti mbibadiza. Nenga mkule razi. Jajao na kerecha. Nga inetaka. Ebu kerele. Tatawu. Kanka mdete kizambu ya tatawu. Nala mkitakele kuweka mayumba anga chikumi. Nagina mbanka na jeo senti. Gwe senti mekanti milioni ya bili kuwata. Gwe senti mekanti milioni ya satu kuwata. Mbona na avasa sula tatao. Tatao. Bagi endo kujayo. Edamili ya tatao. Nginyumbe zonka utazine mbantu. Nika mbona mbona mpavari kunyumbe zonka avasa sula. Kakande guze mbigiri vya tatawo ni tatawo listi uni mbalo yisanzi nga sada ya sasula mtu muna wale kutaka. Gungo yise kila mtu uli mtu na jori ya likutaka ni ya mungu nukundize itakali. Haa, uwe sasula. Uwe kantia mungene fule tindiba diza na inga mkuli ranzi bano patuba nga wale uzinti mba dizi vya mungu. Minudi agama shi. Kakati, gono mama titela, ni nani sawa bili zengu mikirizo muhindi mwa zekubanja? Kebabakula, umuhindi kubasa sula, katiyala gamboro goya wa pawazi, akumungwa kile imienge. Nga tuge na kunsongi na la mlangira, echibuzo change chensemba yukubuza, ochinyo nyole mundachike mu, omuntu abadate kasente zemu NSSF, ye abadensibuku. Sawa zino omu wa magezi chi. Because katiteko kuteka hayo sendi. Nzo kutereka sente zange. Mukama wanga azitema na aziteka wanga sizira nina ku. Wandiba domu wa magezi chi. Kufuka amira President Museveni ya umuli. Kwa nini nina babita basa ulo. Tumwega hiliri. Tacha basa ulo. Bobo sa ulo kufuka amira. Kufuka amira. Mpozi karate. Shuhuze cho. Bajajangi mudiro dangira abalangira nabambeja abam fabaso dokwesubulayo tuchimanya ndi ensozi bafuka mira kuzaba jajja fe tuchimanya ndi basaba bakabaka tuchimanya ndi abalangira dangira abam mudiro dangira Niwa na masuri. Biba kule mbele nsonga. Elita abantu wa mbuyiza. Fete tuli nyo. Tetuina chibina. Tuchita dondi chabia ufuzi. Na yetu esige menyo kuchibataka. Chitugendo kwezi mako. Kwezi mako. Mbili ya abili. Chitugendo kubanti. Chitugumu kubanti. Isi duwa mwa maso. Bidwa mataka gafi. Bana Uganda babidwa mataka. Banga bateri yo chigambo mataka. Emanji. Mataka lisigala taka. Kuchi. Kuchi.
Chigambo taka. Chisigala chini. Taka lisigala taka teri yoma taka. Katikiro wea tusomesa. Omuganda mwenyini. Luwachi mluzungu wachita landis. Luwachi wachita. Hati da mluzungu walio waters. Wacha. Mluzungu walio chiga waters. Mluzungu chintu chini. Ya ulo ulungereza na mluzungu. Mwafrika tusomesi wa mluzungu. Manya ulungereza. So sichi. Kitu chituwa ringa kwa uchoke deole kwa chukugamba. Tupidwe taka. Uyo nangia tuisidua mwa maso. Tutuchavuli ziwa. Walina ganti haa wana giraba ya itaka siri hawe. Nengi itaka. Weda munda gano natu wakubajenji ya finu wajitafiwa kwa itaka hili. Katufiche tuge ndo kola. Habese hudu ya wase hudu kwa sora yu. Fede tuina maanyi gamwe gano. Tukenda kusaba polisi mtukubwe mkungana. Na hii polisi tukenda kungana kumachoto change. Fetukenda situlava jia jafi. Basi ulo kula nidi vintu yawe. Hivyo kilo kumu chitiwa, mulimo lo chitiwa cha wakanda vivaru wanigila. Kuhu kwa situli ya tumanyiwa. Na ebanga ngali isede ni mua kazuku kana mu mulinga president yori kakuta Museveni. Haa, fetumala kunyizi bwa. Katituwa nyize. Obanda nyize. Tuisi tukoyo kuhisi guamu ya maso. Wawula wale mchigambo mkwaya. Chiyafuma. Na hivi buwati. Fechitugende kukula chichu. Fikatuwe situle. Tusitulabo. Tulabenti batasa kaba. Tunagama temutina. Abantu baba siri waliza mu chachi ezimu segamenti zonna ni baba siri na baba unikile baba munanika karugetu situlabu baba unika hati tusangulu kwa zenguru abala baba labi uliya ganti bini banyi na maso ni tewa kolashi tewa baba banyi na matu na iti wakulida katifembo kakangwa fingeta ina mundu tatu ina usali nika tubidua itaka maileza famuzi fudefili hodi Tuina uwe yogirira, gwesanga kutaka biye mbisha, odukila kupolisi wabusa haya atudeyo osi, DPC ilu wabusiza, ogendo tuka mkoti tunyomu juni yangu ya alio, baku sindike ilu zira wenanyi nitaka vya masaiza ya kuma, chitikeza antikina, chitikeza jecho, fituli kusanga ya chibataka, ya wana Uganda abafuse mombo ze monsi ya Uganda, Maya mkwanga ni ya Uganda. Aba ganda. Aba fuse mombo ze munsi ya Uganda. Fede nzono zitugenda kutunulida. So, fede tugenda kubira mechibina. Ni ya nabasude inaena. Omulangira ina. Ukujotuwe katako. Ni ingu uli wansi unga toze kukua fede wajetuweka. Fede tulibinyida. Mwajetu kolecho. Fajetu inokola. Uwa. Bajewa. Fetu manyi yo. Ante katuwa baiso, walua walangira bali, wakendo kula program. Teba manyi. Zene wengi ili ncha, uliafi masaka na ganti uwai. Masenda kusatu ngandota, wali uo, ya jintu cho ino kumpa. Tiye, kundija ya jintu cho chuono, ngavude masaka. Fetu liwa na wansonga, habaganda vina na wazikuruwa mkase sese. Tulina empuliziganya yaffe talina ya masimu. Ngambye nti abensonga mujje. Fensonga yaffe teri ku ntebe zaabwe. Ensonga yaffe eri kutuyisiddwa mu nyamazo. Tuvumiddwa, tuweudwa. Balangira bokka. Ensonga ya balangira bokka. Namu abalala abalonda bano baani. Mubere ku byammwe. Kubanga mwabalonda n'abavuganya mwali mu okutegeera bano gye baayita. Nkugambye nti ekibonyaabonya bano magenda. Naye babbi ebitalina kubbika. Ate n'ova n'obaga ntakali nina kigala siri amadivani mu livire muddala ekyapa kiikino. Olwokuba oli ayagala kusimba wapo, simanyi situlaiti siteze, n'ayagala alibbire mu madivani. Fekyo kye tukooye. Fetukoye jogolo tulinyirira. Tukoye jogolo kubitaka ya fi. Aina tugenda makomera. Wadizetivante kangayo. Ni abalangira wali makomera. Ngetaka liyabwe.
kubanga ono go wabira ye mugisha omwabidi wa rwabushaha bagenda tula bakaita kachayi kabo oluguru ne bakugeya guya wabyo omusango ogenda kudenkeera ntate go muchamu mumukwata mumuteke munda fetukoye jogo banafa batudde mmenga tebana badikowa nga nechakole bamuchinana abo bakimanya abamu ngera basituka mmengu ababiri bava mbula mbwenseno ne bakola ensonga ne unika bana Uganda n'abaganda obudde butugenda kumulangira anti nze nkulazi naffe twasituse oba tugenda kusituka tetuina mundu tetuina busale mukulu enanga tujja tugamba fenti tetwakuwadde ebbaluwa ekusaba etekera ne mana kutegeera bagamba polisi jitegeza public management bill otegeza kontegeze oba yate ino ojitegeza ko ne kukirizo banegana bwechiri muteke kati fe mukuru enanga so ya dembo kukiriza ube kugana nenge lija byogira mu nse ka mukuru enanga yiteka mu mugwa watala bakubanga na gamente muti enango ino obuvu wegindiriza nyo byoyogira kati mukuru enango ino obuvu abakoze sensi obi nkuddamu siba na Uganda bwa mayumba gaabwe embiri zaabwe sente zaabwe ziri bweru wa Uganda ne juzi nalaba mudde mukichoko kebyettaka ne tata wo ye tata wenga agobaganya abantu kutaka fiwa ministry oba fiwa ekifo sigaze obwesigwa afirwa polisi ne obukulu ekifo sigaze obwesigwa mukulu enanga nakicha na ganti design nze atuwa kaunti yole weze tunamuteranga ko akirinja olebesa nyira banayi ti design nze olwo kunjogeze ebitaina sabye sali yogedde mba na Uganda atai aizo firu obulamu banyi nyaba design ze mungeri yo nete basigaza bulamu mukuru wenyango onyango omwana wo muntu wa LOD ya mukube sasi ba kugama nti omwana ya wanike mikono no LOD wa bamulaga ku TV nga atuyana anaba nti chakoze chichamu gono mweba zanga nkuulira omeze nibera nyo kumauli enkoti nganye bintu yabo naga nimbi enjogera bijja mbo ense kulaba kati mukuru enanga fa abali olangira abana be ngoma bazikuru ba mukasesesera bazikuru ba mwanga fite tulina balo yetegenda kuwandika na yin neki ndike nko sante ekikuto obudde kigenda buta obusimwa fa buli kutaka kuvolwa kuyisibwa mu maaso fimu mutulumbaganye gamba kinyonyole bulungi mulangira ninda kubeba tulumbaganye obusungu bwa mubuli kutaka area mwe lye muvunanyizibwako neba n'abaganda mwabalangira mu mulwanira abaganda bonna anti nkugamba no abaganda bonna nsibuko yabwe n'amanyi gabwe n'obuyinza bwabo butandikira mmengo walwa abaganda nga bebamu kubadde kwata mpola kibaita omutongole mekitegezaji omutongole yo muntu wali aunga bwatongole ensonga muto ya tongole ensonga nazituwala kuwomuluka owomuluka naziruka nazituwala kuwesaza owesaza nazisaza mpaka mmengo dayo abayimbe kitibwa kya Buganda si Baganda Baganda bakyayina kitibwa kya munsi yaabwe abatulu bakyayina kitibwa kya munsi yaabwe abanyankole bakyayina kitibwa kya munsi yaabwe va kubana abayina maala abuganda babbi ne mulimu n'abanyankole abatayina yadde kyo kituufu nga tebina na kitibwa ki kyonna kuba zino famire ze zinyaga ze zirulunkana bano ne bakulaga nti bawulidde ani azze nti tumwebaze yani kajiji yani mtawani wa kajiji Franka tumwebaze Franka kajiji yani minister ambaye ali mu ya UCC maina kanti abantu abo manyaga bugunga busa busa agamusi atugenda tuogera pole ati yese ku kyalo ne baduka ne bafukamira muze agenda kwa lwachi tuba ne baduka tebacha ina kitibwa abantu tebacha kirina abeka sisi tebacha kirina abe guru tebacha kirina aba soka teriyo kati kitundu kiri mu Uganda anga bacha ine kitiba mu kitundu chabwe bubabira teri boba bida basirise fetusi tusi oro kuvolebwa kumanga ezimo kumpaje zikuru bwaka baka bwa Buganda ruyo rurangira bwali badengo kwenkizo mu mwako panga kufe chatu isanga abalangira kabaka nabyafuna ngo bubaka
Omulangira nafuna obubaka bakabaka bufunye buzze mu kigango kyaffe oba mu nju. Omulangira yafulumanga n'alangirira. Mulangira sibulo budde kugenda ko. Fere tugenda kwerabira buvo bwaffe. Omunyanura bazi nakola ati. Obaba na banaffe abalunzi abalalo. Tagira wati? Agira wa. Yakula gati akiriza mu nteze weziri. Muganda agira ati ngazina ati nyini mwakola ki atende. Fetwala nganga ekigambo balangira kiwangu. Kati banga banaffa mbo basirise. Feka tuveyo. Kuba jibayita abantu tumanyiyo. Nkwadde ensonga zaffe kuvolebwa, kuvumibwa, kuyisibwa mu maaso, kufuula Baganda mu mboze mu nsi yaabwe Buganda. Oli mutuufu. Kufuuka bannayuganda mu mboze mu ggwanga lyabwe Uganda. Ffe kye kitujjayo n'okutubbira ebyaffe. Okubembiriza abajjajjaffe, embuga z'abajjajjaffe, amasiro g'abajjajjaffe. Kati n'abali mu Ankole, n'abali Tooro. Banaba bafe ku byabwe. Nabo biivwaneko. Obuzibu bwange buli kubalangira. Waliwo abalangira n'ababagobaganya bannayuganda n'abaganda. Kutaka. Nakugamba nti walona yaweleza comment naga nti alavika. Nakugamba nti omulangira yenna. Siwakanya nti abamu batufamu si batufu. Nakugamba nti ekigambo ekyo kikozesa nnyo teriiyo mulangira yeeyita kye kisembayo kino kankiddemu nkiraga bannayuganda. Nti wano mu Buganda mu bwakabaka bwa Buganda obuvo n'obulombolombo n'ennono yaffe n'ebyobuwangwa byaffe abalangira twaluza mazzi na muliro. Ani abasengejja? Anti nkyakugamba. Jjajja wa Buganda we yali. Naganti abalangira tukwata olugali. Bingi naganti gimikolo twagala jyogera nnyo kwatukugira mbulula. Emikolo egikolebwa jjajja wa Buganda ffenna tuweeka. Emikolo egikolebwa abakulu abataka abakwatibwako ensonga eyo. Abalangira tutuula ku lugali ku nnyanja wakati Kabaka n'atuula ku ddiba ly'engo tutuula mu maaso ga Kabaka. We twawulira abazzukulu ba Mukasesese. Oba abalangira twaluza mazzi na muliro nga mwekyogedde tukuma omuliro ewassozi. Omulangira yenna oyingira omuliro guno ogunaabiramu kubanga mu kaseera ak'ekikulera z'empewo z'abajjajjaabo tegusobola kwokya. Ne nkugamba nti abaami bano we bajja n'eddiini yaabwe y'Obukatuliki baasiŋŋaana jjajjaffe Mutesa aniza Obuyisiraamu era yazze mu muzikiti ogwasookera ddala e Kasubi Nnabulagala. Bano ne bamugamba nti ffe tuzze ne Katonda asinga amaanyi. N'abuuza Abakatuliki nti Katonda w'Abakatuliki yasinga w'Abayisiraamu amaanyi nti ye. N'alagira abasajja be nti mukume ekyo tonde bw'ogende Kasubi gendayo otambula nnyo okulaba bitundu eby'enjawulo ekyoto ekyo weekiri. N'alagira abantu kima Katonda wamwe yasinga amaanyi muyingire muliro ogwo. Baagutira tebaguyingira. N'ayita musajja we basajja bali ku lusegerero. N'abagamba tuguyingiremu. Baguyingiramu tegwabokya kubanga bano Abakatuliki kye bataategeera tundi teryaffe yali mukkiriza mu Buyisiraamu bano baaliko empewo ya kiwanuka. Kati nkugambye nti twawulya abazzukulu ba Mukasesese. Nega nti bajjajjaffe twafuuka binyira bajja batubuula teriiyo Kabaka wa Buganda ayinza kukwata nnono ye n'agibuulira tali wuwe. Kati gwe manjogedde ku nsonga ezimu gwe novanoga nti aleka sinnamu gwe kale beerayo. Gwe omutuufu jangu tugere twalule twawule bazzukulu ba Mukasesese oba bazzukulu ba Kiwanuka. Kati kyemudde gamba kijewo kino nti mulimu abalangira abamu abeeyita omulangira teyeeyita. Tugende twalula olw'okola abantu badduka emisinde. Anti tekikyaliyo. Kyemudde nti obulangira siri nnya nga bano nti mulangira guni n'offetu. Kati ate nkugambye ekintu kimu. Nakuzaayoko mu lubereberye mu bwajjajjanga ettunda. Bwekyogamba nti wemmanyidde ebyo byonna nga sibisomesi wanaonda bankebera ku ssimu tebansindikira meseji. Osobola tegeerera nti noono ayogedde ku kino. Jjajjange naga nti wadde akyogeddeko naye si bwe baakolanga bati. Si weeno mbamanyi.
Kata ichitibwa tichiri masuti, tikuyamba la masuti, bela minisita, simanyi kola chineda. Anti abantu abo bebayo nonye rinyali abalangira. Bebo nonye oliyolo abalangira. Abantu abo abelimbi kamubalangira. Kati tatu inaka baka? Ronald muenda muenda mutebi wa mbili. Atula kudibali yengo. Nini chigua? Mulembe kwa dotcom. Gwola ba nenda. No. Mulembe kwa dotcom mzaje. Jakusi tukafuja dogu de wende. Yuzena ba chichino. Bobango tudde mengo. Bobango yogereri obuganda. No yogera kuchigambi chiti wanti mugoberere. Nema yega agamba juzi ya uvude konti umana ye nabu akura. Ngama nyevi obu wangu wa vye nenono ye. Abira mugunju filabira wankizo. Kati chigambo bya buwangwa na nono nga kyogerwa ake mmengo tuleta dotcom kubanga nawo benyine bagere bya buwangwa na ki na nono ne kino kyatugeddeke ekyo kwalula kiri mu kigambo kiri ebyo buwangwa ne nono yolo tulolulangira kati saba sije wa manti no munsi ye Buganda muri mwa abayita abalangira nga bogo ba bantu kutaka echa soka kitangire atuyambe buyambe tibanaye mwategere kuba kabaka si kya nsonyi akirizwa kole kintu ekyo era bakabaka bayaluranga mpozi akwanti abamu ababi wandika ko babita kumpi kati atunde kudibali yengo abalangira tuli banji ndi abava mu kabaka kaguru abava mu kabaka jimba abava mu kabaka jimba abava eno muji biwayo kubiwoyi nafe bazukuru ba mwanga tugende ku nyanja olukola abantu bakangama mulangira sibula nzo kokusima abantu bonna abawayo budde bwabwe otulaba natuuliriza obamba sima mulundi gwa kubiri sima te uchina njo bebaliza ddala bannange neera nga tubasaba abamu waliwo akamwa kasuka ku YouTube abamba akafumira muulirizenga mujemu nga temunavuma muulirizenga mujemu nga temunaba kuvuula kale tubyebaza okuba mwoyo budde bwammwe ne mugula ne data wammwe ne mukebera gye mukebera ne kutya majenja olwo nze nja kutumira abalangira n'abambejja ntumire bajjajjaffe abakulu b'emituba bonna mu lulyo olulangira ntumire bannaalinnya bonna aba Buganda ne bannamasole ntumire mukama wange omumbejja Namusisi mwanyina wa Musisisi Nasuwa owokusatu era ye mwanga nja kutumira abaana bange bonna abalangira n'abambejja ne maama abakuuma omukyala Grace nakirayi nkutumiddeko nnyo omumbejjako omuntani mundabire mwagala nnyo obuddeko omuntani omumbejjako omuntani yafuna omusajja omulala omumbejja nno mukulu yafuna omusajja omulala tafunanga musajja yafuna boyfriend kwa muntali waliyo kwa muntali wa mkulu niyo na mbeja kwa muntali nze kuntegira yangi ne mumanyi gaina ne mkumanya kango kwa beje jangi mbeja mkulu niyo mbwa kabaka watu latole uli alimuamini kalu mbeja mlala kwa muntali azali wa mchalo yukulesi nchulai uwira mzala mbwa mbalangira beje tolo ne mwajiti wa mchala yazaro mumbejja aliko ensonga owenkizo no mumbejja nyina biranga ne wankizo era tufunye okusomozebwa mu Buganda sebunzikiriza nkayiseyo ne mbwa kabaka bwatulo era ndo za miezi ngisatu omumbejja ajja kuba afumize ekitabo naye kya okusomozebwa kutufunye nti n'abaana b'oluli olulangira tebasobodde kukola kintu ng'omumbejja okyakoze abamu bakabaka bwatulo naye bwenagezaako okyetegereza nga muzi okiteekawo oba okitandika awandiise nnyo ku bufate bw'ebika bya Buganda ate nga watoro kubanga abuwa obudde kizibu nnyo okusiŋŋaana omwana wa faaza nga tamanyi kusoma Bayibuli akula gubuvuwe mulangira obudde butugenzeko mwebaza mukubira omwana omugunjufu era omugezi ennyo omugunjufu ate mugezi kale n'olwekyo mukama amukuume amwongere amagezi ne bagiye bamwongere okumanya n'okutegeera era ajja kuwulanyeja jjaffe ettondo olubiribiri
omwongere mula gububaka omwongere mula gabintu bya Buganda jibyava oboli awochota sobode kulate kubalangira abamu aba Buganda ne bajaje bamwadde omukiso okutegera n'okumanya bebagugaba ntumirako mukuru wange Kabaka wa Buganda tulate mwana utegokuye mukuru Charles Mayiga mutumide ko njese amen akulaba nnyo andaba ku YouTube akulaba nnyo atakwagala nnyo Chimukakata kuye gaji. Tumalirizo budde. Uganti haa. Damba jaja wabala angira chiruwe weringa. Kansindike yu timu eno. Yitulini na chibingi. Amina. Ugani mkama umbeje na msina suwa. Tuongiri ukuza webe vyabula. Vyasoba. Susiga. Mati hati. Habichika kundi mji. Aha. Nibda abeo kurebelebele. Ndia weleza kwa Kabaka. Atingo msinji wawe. Wa ah. Musa ni rasi kutumide kubandi munyivu. Ndio na munyivu. Watu tukoma. Okay, program program Zula Mazima wetu wetambude nga tetugenda kusisinkana olunaku oluddako. Tova ku Zula Mazima Express, tova ku HGTV, bade Maruka Kane atemba dene mutesoko la Derek mu control room ne ku camera. Wetu wetu bade tukwasaganya ensonga nga tuline mulangira na Chibinge na manya malage yabagambye. Bye bye for now.